Chadachi Uganda etongoza satellite yayo jeyekoledde sokedde ddala eneyambako okulondoola obwengula bwa Uganda era olwaliro esindikiddwa Mubwengula ku 7:07 n'ekitundu ezemisana. Satellite eno yabadde yakutongozebwa olunaku lwa Gulu nebijulira oluvannyuma lwa Amerika okulabula nti bafunyemu okusoomoozebwa okuva ku byuma ebiyambako mu kuwanirira satellite eno Mubwengula. Satellite eno yatumibwa Palo Africa Sat-1 nga yatandika okuzimbibwa emyaka ebiri egiyise mu nsi ya Japani nga yatandikibwawo bannayuganda basatu okuli Bone Omara, Edgar Mujuni ne Derek Tebusweke era nga bano basoma bwa engineer mu nsi ya Japani nga bayambibwako Institute of Technology okuva Japani. Satellite eno esuubirwa okukwasizaako Uganda mu kutereeza embeera y'obudde n'okutte n'okulabula Uganda ku mbeera y'obudde enkyukakyuka mu mbeera y'obudde ya buli kadde era n'ebyokwerinda okuvumbula ku by'obugagga eby'omuttaka eby'enteebereza y'obudde enkyuka okukulaakulanya ebyobulimi n'ebirala. Satellite station eno era yakozesebwa nnyo mu kulondoola entambuza y'amafuta agazuulibwa mu bitundu by'e Hoima okugatwala mu nsi ya Tanzania wansi w'enkola ya East African Crude Oil Pipeline. Satellite eno newankubadde ya Uganda okugenda Mubwengula ezindikiddwayo bannabwengula nga basinzira mu South Virginia eri Amerika era ng'eyambibwako kampuni y'abannassaayansi ab'Amerika eya NASA olwa Uganda obutaba na byuma ebiyambisibwa mu kusindika satellite eno Mubwengula. Etongozeddwa minisita wa science ne technology Monica Musenero ku kisaawe ekyamenunula ikololo mu Kampala n'agamba nti Uganda akeyeekoledde satellite eyaayo ku bwayo kaakano etuuse ku mutendero gw'ensi yonna. Yaleero satellite ya face today launch ebadde successful nnyo bulungi e rocket tugisuubira egenda kumala saawa 5 ng'etambula okutuuka ku space station. Bwenetuukayo waliyo ate ebirala ku space station mu wiki nga 3 satellite ya face egenda kubanga ekasukibwa mu bbanga wegenda okwetoloola tulyoke tutandika okufuna ebifaananyi bya kati wano fe tutandise emirimu. Musenerera yongeddeko nti satellite eno Uganda egenda kujeyambisa nnyo mu bintu bingi ebikulaakulanya eggwanga. Edgar Mujuni omu ku bannayuganda basatu abakoze satellite eno agambye nti bagenda kweyambisa obukugu bafunye okuva Japani bongere okuzimba satellite endala nnyingi nga bazikolera wano. Fa bannayuganda fa bagikoze tetugiguze ate amagezi knowledge gye tufunyeeyo tugenda disseminating okujuwa bannayuganda abalala abaga okuyiga space engineer. Kati satellite eyo ina kamera 3 ezigenda okuba ebifaananyi ebigendo tuyambako mu okulaba because main mission ya satellite eyo eri based on agriculture. Minisita Musenero wabuuziddwa ku kya sente Uganda zeesaasaanyizza okukola satellite eno agambye nti bakyabalirira era bajja kubuulira eggwanga lino n'asuubiza nti mu myezi 18 okuva kati Uganda egenda kutongoza satellite endala. Emisango 15 egy'ebyokulonda kooti ejulirwamu gye yalagira giddemu kooti enkulu okuddamu okuwulirwa olwaliro gitandise okuwulirwa maaso g'abalamuzi ab'enjawulo. Okusinziira ku alipoota eyafulumizibwa ekitongole ekiramuzi emisango 15 mugumu egy'ebyokulonda gye gyawulirwa kooti ejulirwamu 5 ku gyo kooti yalagira okulonda kuddibwemu ate 15 n'eragira kooti enkulu eddemu egiwulire bulungi bwe yakizuula nti waliwo ensobi ezaakolebwa. Mu Kampala omulamuzi wa kooti enkulu Jesse Byaruhanga alagidde akakiiko ak'ebyokulonda okuleeta enkalala z'abalonzi ezaakozesebwa ku bifo ebirondirwamu 3 ebisangibwa ku Summit View ekololo mu masekati g'ekibuga Kampala biddemu okwekenneenyezebwa. Kooti okuyisa ekiragiro kino ebadde ewulira okujulira okwaloopwa munnakibiina kya NUP Fred Nyanzi sentamu mwawakanyiza obuwanguzi bwa Muhammad Nsereko ng'omubaka wa Kampala Central gwalumiriza nti yeekobaana n'akakiiko ak'ebyokulonda ne bamubba. Nyanzi Fred sentamu agamba nti ebifo ebyogerwako akakiiko ak'ebyokulonda kakkiriza abantu abataali ku nkalala za kulonda ne beetaba mu kulonda wamu n'okugaana ba agenti b'okutuuka mu bifo ebyo n'emivuyo emirala mingi. Ate mpiji omulamuzi wa kooti enkulu Alex Ajiji naye atandise okuwulira emisango oba omusango gwa munnakibiina kye NUP Betty Sentamu mwawakanyiza obuwanguzi bwa munna NRM Sylvia Naibale ng'omubaka wa disitulikiti y'e Gomba gwalumiriza nti yamubba akalulu.
nsereko kyetaddewo ennaku z'ennaku ez'enjawulo mwegenda okutambuliza emisango gino era munnamateeka wa sentamu Kirisesto Mukatumba agambye nti beetegefu okugenda mu kkooti okuwulira emisango gino mu nnaku eziweereddwa kkooti kubanga kituufu babasala ensawo. Tunakuza mwezi 17 mwezi unagwa November 2022 baro ya basadizo mbibaja kusamu ekiwandiko ekinatulambika mu mpoze ya musango ekiwandiko kiberamu buli side chegama ntugwe musango gwe nebamu kiketukanyako kiketukanyako nabajuzi kibuli side begenda kuita nebiwandiko buli side byegenda okusinzirako okuweza musango gwayo. Emisango emirala egitandise okuwulirwa olwaleero mu kkooti endala kwe kuli ogwa Anet Nyaka ekyomwawakanyiza obuwanguzi bwa Godfrey Ekanya ng'ombaka wa Paalamenti wa Tororo North Atribu Katoto awakanya obuwanguzi bwa Muhammad Katongo ombaka wa Katerera County n'emisango emirala mingi. Ekitongole ekivunaanyizibwa ku bibuuzo mu ggwanga ekya uneb n'amasomero ag'enjawulo olwaleero bamalirizza enteekateeka ez'okuyisaayisa mu bayizi n'okubateekateeka ng'ab'ekibiina ekyomusanvu nga bagenda okutula ebibuuzo eby'akamalirizo ebitandika olunaku lw'enkya. Abayizi 83,218 be basuze obulindaala nga beetegekera okutula ebibuuzo by'akamalirizo baakubituulira mu bifo 14,115 kubano 14,216,18 bye bitundu 5 n'obuuzi 9 ku buli 10 bawala ate abalenzi bakola 14,492 bye bitundu 8 n'akawuzi 1 ku buli 10. Ku mulundi guno abasibe Luzira abagenda okutula ebibuuzo ebyakamalirizo by'ekibiina ekyomusanvu bali 7. Jennifer Kalule Musamba ayogerera ekitongole eky'ebibuuzo ekya uneb ategeezezza kya basanti essira leero liteekeddwa nnyo ku mateeka agafuga ebibuuzo ebyo okwewala abasendasenda abayizi okukoppa n'ebirala era ategeezezza nti kino kyapawaliriza n'okukyusa olunaku olw'okolerako briefing okuva ku lwokutaano okudda ku bbalaza. Kajja ku lwokutaano olw'ensonga ntwakiraba nga olwokutaano baye ticaza ba mu district ezimu babasana okukwera brief ono kwejja otwasimbiye okubriefinga aba officials bonna bonna tugenda okuba nabo okuteekateeka wamu kukuuma ebigezo bino kati ensonga kyo olwaleero tukatuliriza nze ba headteachers nabo babriefinge abayizi abanyonyole bulungi kibateekeddwa okumanya biki ebiyinza okuleetera ekibazo ky'omwana okuba nga kisazibwamu. Olunaku lw'enkya abayizi baakukeera mu kigezo eky'okubala mathematics oleggulo bakole essomo lya social studies SST ate ku lwokusatu bakeerere mu kibuuzo ekya science n'oluzungu balukola oleggulo. UNEB egamba nti abagenda okukola ebibuuzo mu disitulikiti bataddewo abagenda okulondola ebibuuzo 1039 abasikautu bali 1,123,391 ate ba invigilator bali 313,393. Jennifer Kalule agambye nti ekitongole kya UNICEF ekyamawanga magatte ekikola ku nsonga z'abaana kiweereza motoka vani esukka 30 okusaabaza abamu ku baana abagenda okukola ebibuuzo okuva mu bitundu by'ewala okutuuka mu bitundu ewali amasomero okubataasa okutuuka ekikeerezi. Ye minisita avunaanyizibwa ku byenjigiriza mu Bwakabaka Oweekitiibwa Dr. Prosperous Nakintu Kavuma alabudde abasomesa naddala mu Bwakabaka beesige nnyo ekibawadde abayizi baabwe era n'akakasa nti abamu ku bayizi abaatuulako ku bibuuzo bya Buganda baakuyitira waggulu nnyo kubanga bateekeddwa ekimala. Ate nga tumanyi nti abaana baffe baana abagenda okukola eky'omusanvu omwaka guno baafiirwa kumpi omwaka mulamba olw'omuggalo naye kitumanyi nti kati bateekeddwa bulungi era beetegefu okwanukula ebigezo ebinaababuuzibwa ekitongole kyaffe eky'ebibuuzo mu ngeri y'enjawulo. Twagala okwebaza Ssaabasajja Kabaka kuba naye y'omu ku bannannyini masomero asobodde okusomesa abaana ab'enjawulo abali ku bassale ate n'abo abatalina busobozi busasula nsimbi zonna. Manya obuvuno obuddo obw'eddembe lyo tonyigirizibwa dembe lyo ery'obwebange dembe lyakutuusibwako Sahara Muchuzi Mixi akanzaali akazitoya enfaazo ne zifuna obuwoomi obusukkulumu saako Sahara Tangawizi ti amajaani agawakyayiwedde kende naye n'afuna obuwoomi obutagambika byakakasibwa UNBS nga biri mu maduuka gonna. Singa bakuwabira mu kkooti eterina buyinza kuwozesa musango gukuguddwako dembe ly'okujulira nga munnamateeka amagirani kazibwe bwannyonnyola. Okusinziira ku mpoza y'emisango egyengasi singa omuwaabi awaaba omusango gwe mu kkooti ento nga terina buyinza bulambikiddwa mu mateeka obugisobozesa
okuwezesa omusango ogwo gwengasi. Oyo abasingisiddwa omusango ogwo alina eddembe lye okwekubira enduulu mu kkooti ejulirwamu. Abakuba baboda boda mu kibuga Kampala bavudde mu mbeera batabukidde abakulembeza abatwala babalanga obutabafaako nga pikipiki zaabwe ziboyibwa. Olwaliro poliisi mu Kampala n'emiriraano esibye ku mugomyo pikipiki eziri mu 10 ziboyeddwa okuva ku bazivuga olw'obukwakulizo obupi obwabateekeddwako. Okusinziira ku bikwekweta ebibadde bikolebwa, poliisi y'ewandegeya y'esinze okukunganya pikipiki eziboyeddwa olwaleero. Akulira ebyokwerinda by'abagoba ba boda boda mu Kampala Ibrahim Kasozi awagidde ekya poliisi okukola ebikwekweto olwaleero n'ategeeza nti kino kibeere kabonero akalaga aba boda boda nti omulimu gwabwe gulina okulongooka. Poliisi mbitundu bye Kabalagala ku nkingiza ekibuga Kampala yegalidde omusawo amanyiddwa nga Dr. Akuku Dorin ne nurse n'abakooza abakozi ku ddwaliro lya Daphne Medical Center abateeberezebwa okukuba omwana ow'emyezi 9 eddagala eryamuse. Bano okukwatibwa kyaddiridde omukyala Aine Mbabazi Gerodini nga mutuuze we Busigo okutwala mutabani we akankwasa Mesaya ku ddwaliro eryo okumugema kyokka olwamukuba empiso ery'eddagala omwana oyo teyaddangulu. Kigambibwa nti omwana ono olwakubiddwa empiso eyamugye mu budde abasawo bano baasindise nnyina ku ddwaliro eddala gye baakamutemedde nti omwana mufu. Omwogezi wa poliisi mu ggwanga Fred Nanga agambye nti okunoonyereza ku nfa y'omwana ono kutandise omulina okwekebejja ekika ky'eddagala ekyakozeseddwa okumugema. Mu kumaliriza okumugema waayitawo obudakiika butini omwana ono n'anafuwa ate kyamukisa mubi n'afiirawo. So mu kiseera kino twasobodde okufuna eddagala lye baakozesezza mu kugema omwana ono n'empisa eyakozeseddwa tusobole okubyekebejja ate n'okulaba nga tufuna alipoota enzijuvu eraga ki ekyaviiriddeko omwana ono okufa nga bamaze okumugema. Ebyunga bichali yao, polisi Masaka erika abantu abiri mbabiri nga bakozi mu kampuni etwala abantu beruwe gwange ya Super Life bekutte nga baliko abaana abawala n'abalenzi 98 babadde bagezaako okukusa okubatwala emitala wa mayanja. Abaana bano bategeezezza nti baali bajibwako ensimbi era babadde bakumirwa mu buyumba obutategeerekeka nga mu kiseera kino poliisi etandise enteekateeka y'okubazza mu maka g'abakadde baabwe gye baali bajjiddwa. Bagenda mu maaso ne balimbalimba abavubuka abamaze senior 4 ne senior 6 nga balina emirimu emirungi ekiviiriddeko abavubuka bano okwesogga ekibuga ekya Masaka batandika okubatendeka mu mirimu gye bagenda okukola then oluvannyuma nga tebannabadde kubawa musaala ne babasaba okwewandiisa 2345 bano babadde basinga kuva mu districts ez'entungamu Mbarara, Busenyi, Kabale n'Ekiruhura. Amawulire g'ebyemizannyo mu mawulire gaffe aga Kyabasafama gakutuusibwako Modernity amajaani agalimu eddekende omuli aga kisubi tangawizi ne vanilla. Wanywedde kacayi ka Modernity akawomu gasange mu maduuka ne supermarket zonna. Modernity your best choice nga bali wamu ne pikipiki TVS HLX CC 125 epakasa era kati osobola okugifuna ku kibanja mpola okuva mu mmogo era gyeyune okuva mu Uvrage Ebanda. Timu ya Liverpool ekuchangira muri gyabinywera ya Bungereza akaluka gisudde ku club ya Real Madrid ya Spain ku mutendera gwa timu ya 16 mu pakaza UEFA Champions League mu kalulu akakwatiddwa leero mu kibuga Nyon ekya Switzerland. RB Leipzig ya Ujirimani egenda kutunkani MINISTER ya Bungereza ate club Bruges ya Ujirimani egenda ya Belgium bubiriji akaluka gisudde ko Benfica ya Portugal ate nga AC Milan ya Italy egenda kutukani Tottenham Hotspur ya Bungereza. Eintracht Frankfurt ya Ujirimani egenda kuzanya ne Napoli ya Italy. Borussia Dortmund ya Ujirimani egenda kutukani Chelsea ya Bungereza. Inter Milan ya Italy egenda kubulonda ne FC Porto ya Portugal. Songa PSG ya Ufaransa egenda kubulonda ne Bayern Munich ya Ujirimani. Emipira ku mutendera kuno gigenda kuzanyibwa ngenda kusoma mwezi 14 nenga 15 omwezi ogwokubiri ate okuddingana kubeewo ngenda kusoma mwezi 7 nenga 8 omwezi ogwokusatu omwaka ogujja. Ebyonga biri bityo club ya Manchester United ya Bungereza kaluka gisudde ku Barcelona ya Spain mu mpaka za UEFA Europa League omutendera gw'okusunsulamu ttiimu ezigenda ku mutendera ogwa ttiimu 16.
Ompira guno kwa kusanyibwa nga 16 mwezi ogwokubiri mu nsi ya Spain ato kudingana kubeonga 23 era mwezi ogwokubiri mu kisawe kya Old Trafford. Bannaffe amawulire agesaawe eno bwe gatyo bigagenze. Sigala naffe ku CBS FM eyobujjajja. Nze Joshua Musasi Nsubuga, tugenze mu ntanda ya Buganda.